Rizzo Final Channel be in the know. Ngabuli jo tubera tukusako amaulira genja olo kuva mu kitundu cho ne munsi yona. Onako olwa lero kuri ku Radio Simba no muchala koni nalugwa mama cha naku nanyini tutu. Amato vuta. Koni buza ku bantu. Watu laba Final Channel banange tu wasanyukide nyo. Nze koni nalugwa nanyini tutu mama cha naku. Kye kikuyisa mama cha naku ngate gwe nanyini tutu. Ekimpisa mama cha naku abantu abafanana ngo omukyalo ono gw'olaba wano abajja wano ku Radio Simba nga balina obuzibu obw'enjawulo ne tuwuliriza mu nsonga zaabwe era ne basobola okubeera nga bayambibwa abawuliriza abaffe. Abantu bayinza okuba badde tebakugoberera nnyo naye nzize nkulaba ng'oyamba abantu ab'enjawulo emyaka gye twemanyidde emiyitirivu nzize nkulaba ng'oyamba abantu ab'enjawulo gwasembayo nakulaba ogenze wa yali ano no bujingo. Bujingo, yes. Bujingo, era wakola show n'omu yamba. Yes, ebo. Sinze nyamba, bantu bampisaamu obubaka. Okutuusa ku bantu. Nimbutuusa ku bantu. Ababu yetaga. Tenja ule liwonti mbutuusa mazima gabo. Era wembade ngendo kubuliza nti emyaka gy'okikoledde. Kitegeeza obwesigwa webuli nti oli waba ayambi. Yes, ebo. Obubaka butuuka. Obubaka butuuka. Nero tekirina tabu yonna okuyamba omuntu n'otuusa obubaka. Nga bwe babukuwadde. Ate nawe Katonda akuyambireyo kubanga Katonda bingi byatuyamba. Nga tetutegedde. Atuyambireyo naye tubutuusa nga bwe buli ssebo. Abantu abasinga story nga zino zibeera ku mpewo zaali zayingiramu obufere bw'ebbaluwa. Ndi bannaye nze nagenda omusawo ate naŋŋamba tokola. Obwo buzibu tobufunye mu bbanga ly'okoledde? Buzibu obwo nabufunako. Naye nze abantu abo mwennyini ntula ne interviewing omuntu. Ngatanagenda kumpewo. Senga ntuka kumpewo nga byongambye nga sina kutuusayo tebikwatagana. Nze nkugoba munnange. Nkugoba kuba manjagala omuntu bakuyambe nga bakuyamba genuinely nga ekintu kyoyogera ddala kyaki kya mazima. Omuntu bakuyambe nga kyoyogera kya mazima okusinga okubba abantu. Koni olunaku olwaleero tulaba Nnaalongo n'obwana obuto bwe nkusangidde mu mbeera eyo. Obulongo. Nnaalongo buzibu ki? Kale ku myaka gyange nzizeemu okulera abaana. Mbadde sikyalera baana bange baakula dda. Anyway, Nnaalongo ono, mukyala ono weekawaala, bwe yazaala abalongo bano, nga ba myezi, abalongo abasinga batera nnyo bazaala nga tebatuuse. Yabazaala tebannatuuka. Yabazaalira ku myezi mukaaga. Kati bawe Nnaalongo n'abamusuulira n'amugamba feri tuzaala abaana batatuuse. Esebo. Ye yali yazaalako dda Nnaalongo. Mbwe wabwe tebazaala abaana batatuuse kitegeeza alinayo omukazi omulala. So kati omukyala n'abonaabona n'abaana nga bwe balaba kati bawezezza emyezi mukaaga. Kati Nnaalongo ono bw'omulaba Nero. Abaana bano olaba anoonya bbeere ku myezi mukaaga okusinziira ku mbeera ya Nnaalongo gy'alimu ey'obulwadde. Abaana bamugamba abajje ku bbeere naye kaagala bbeere Nnaalongo bakuyambeko katono Nnaalongo bbeere mweriri talina kuyonzeza mu naye kamera. Kaakano tetalina buyambi bwonna omwami bwe yamuleka mu ddwaliro yatunda eby'omunju byonna bw'amala okutunda eby'omunju byonna n'abeera nga taliiko mwasirizi abaana bano balina okuva ku mabeere ku myezi gino gye baliko omukaaga olwa status y'omukyala nga bwe ndikoze eki bwe ndikubuulidde nti Nnaalongo yafunamu ne ku bulwadde si byankisa okuba ne ku mpewo era tubyogedde so kati abasawo bamugamba nti stress gy'ayiseemu akawuka kati kasitufu oluusi waliwo lwekeebaka ng'oli ku ddagala naye kati ate abaana ne bafuna amannyo ayina okulekeraawo bayonsa naye bambi olw'okuba talina kyakubaliisa abaana bano bakyayonka ate nga bawezezza emyezi omukaaga kitegeeza basobola okuluma ku nnywanto kuno bayo kuba akaakagwa ne bafuna obulwadde so ng'ate lwe yasemba obakebeza baali tebannaba kulwala naye omukazi watwamira eddagala talina kyakulya ate Nnaalongo ayinza okuba yavaako ne ku ddagala lwakuba takkiriza kiŋŋamba olaba amaaso gano engeri gye galwaddemu Nnaalongo avaako ku ddagala gyakwogerako nnyo agamba lye baamutandisizaako ndoza lye lyamukuba lyali byamaanyi kuba kati lino eriiso erimu olirabafu ate neddala liyinza okukwatibwa naye bambi talina buyambi
so yensonga eyo we tuli sebo kati bwe ku program yo ntegedde afunye yo kubuyambi yes sebo obuyambi obo obwanjulira abantu okay. Bwana atandikira basebo ne banyaba batula bakufa ino channel wali obuyambi bwa mukwasiza yenga nalongo naye nange bwe tusonze musimba taxi tusobodde okufuna emitwalo na sizisula tusobodde okunganya emitwalo kyenda mumukaga naye bwe tugenze ku mobile money batuwa kyenda mwena yesebo era ze zino wano 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 9, 9, 9 yesebo Zosobodo kumukunganyiza. Zosobodo kunganyiza omukyalo ono. Nalongo. Naye waliwo n'abamuwaddeyo ku kakashaawo. Abantu abawulidde ne badduka ne bamuwaayo. Ndowooleza ddala nti ayinza okusiba akakadde. Girimu esatu. Awesu katuyina 9 nga 7. Kati naye kamwongereko emitwalo 5. Tweyanziza nnyo tweyanzeege. Nalongo abenga asiba akakadde. Akakadde. Tweyanziza nnyo tweyanzeege. Kati nalongo wano oyinawo 9 mu 9. Ono gatako ziri akakadde okalina. Akakadde oba okasibye nalongo. Asobole okufuna ky'okuliisa abaana. Asobole okufuna waasula kubanga n'ebintu baabigoba dda talina waasula. Talina na waasula. Talina waasula. Amira eddagala talina kyakulya eddagala alimira ku lubuto lukalu. Manyi nti n'omulabi waffe wano ku Final Channel ayinza okwongera n'abaako kyamusondera. Nalongo. Sooka ompereko nalongo akazindaalo nga waakwata obuyambi bwe. I was able to get a little bit of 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 a little b
kuziro msambu msambu biri ana msambu mwemu msambu mumukaga ereja kulaga manyaga ange koni nalugwa oba kuziro msambu tano biri nkaga musatu asatu musatu ana musatu tudukiro mchalo ono Nalongo ndoza kano otuleka mwedachika angatama tuwa kazi ndalo olabirira abaana abo obuyambi bwobujja kukuuka tuli ne mama chanaku nanyini tutu erinye dala balitani koni ndalugwa amatobuta amatobuta gali agakoni ndalugwa anga manye naye tali dinya linyumira nga nanyini tutu kati nanyini tutu kolidaba tutu ndiraba eh rase nga kamere badete gamba anti awo tetusukawo pandi badeli kuba abantu mbasa koni jebali kale sebo naye jebali kose kale okolede ku lady ebanga yesebo kijja kitya nti gwe buli mwaka abakozi ba radio abape bajja na yewe babala kuba akyala abasinga amaanyi mu radio mu butuufu osigala eva oli up to date olinga omuyimbi yakuba hit n'alemerako sewo kakati ekintu kino ekyokola ku radio nero ekisooka kibeeramu talent ekyokubiri nabisoma nti manyiki ekyokola ndi yes nabisoma naye nekito nekibeeramu n'ekisa kya Katonda sebo banaye abantu bajja wano kabe muyimbi ayimbayo emyaka egi eredi yaleka naye emyaka egi nakulukuta naye ebbanga lyokikubidde mu butuufu sebo emyaka giri abiri mwesatu ngaokuba natandika wano mu 98 wali wakava mu ssomero n'oyingirawo nali ndi ku university watandika osoma natandika nsoma nga ndi ku university Makerere nga nsoma MDD mu first year gwasoma ne Bobby Bobi yandiko ya mwaka gumwe mabega. Mabega. Nali mfuluma ngate yayingira. Eh. Hey. Yesebo. Kati ekikuyesezo olwa lero, ye experience jolina mu radio. Yesebo. Nengeri ebyacha naku bino. Yesebo. Neunya omuntu wakulaba. Ainzo gama ne kirasi yono omukyala. Esobola bino ebintu byacha naku bichibichi na yenga aterinya olifunide nyao ku mama cha naku amato obuta. Yesebo. Omuntu bwalaba alabanga omukambwe ennyo. Enyirira yanjawulo muku abali eri ku final kyano basobola okwawula kala zino ebbiri ezitudde wano. Ne bagamba omukyalo oyo alabika wa masappe. Bayinza okuwa amasappe naye kati tubuulire omutima guno ogw'okuyamba abantu kati nga Nalongo ge tuva okulaba ate nga si yasoose. Kijja kitya kiri just natural born ezitu kuba abisoma omanyi okwandolinga kinaki. Ate era nga ne mu bivulu kuba nkulabyeko mu bivulu era ndaba koni mulala koni alina kale ez'enjawulo ndowooza naye nga okuyamba guba mutima nero okuyamba guba mutima because olaba kati bw'olaba omukyala ngono gwe tubadde Nalongo kati gwe tuva okuyamba omuntu amulaba n'amudduka omulala n'amwenyinyala naye ate nze kyenvaga nti guba mutima manyi n'okuwuliriza buzibu ki obuzibu buvaawa okusobola okubeera nti noyamba omuntu okuyamba kuva mu mutima nero goloza buli muntu wano nze nsinza ssente sinze nsinza sente naye okuyamba kiva mu mutima gwa muntu because oyinza n'okukola program naye oba toyina kisa mu mutima gwo n'otoyamba wano wenvaawo golaba bazikuŋŋaanyawo zenkuŋŋaanyiza nandi era kyebadde ŋŋenda okukubuuza waliwo ennaku ezimu z'ogamba nti koni yafunyemu obuzibuzibu kyannaku najja naye abantu sebo tebabeera bakkiriza kukimala kugamba nti nono gwe bataddewo katumusindikira obuyambi kijja kiti ekyo abantu n'okukukkiririzaamu nero because kakati olaba omukyala muwadde ssente ezo gwomanyi ekyo obeeka nyina ekyokulya oba sirina gwomanyi nti nze ndi bulungi nnyo naye omutima guba mutima sebo ekyokulya kisobola okumbula naye okuyamba guba mutima N'obwesigwa. Yes. Bizibu ki byosanze mu process eno ey'okuyamba? Mu process ey'okuyamba abantu ereeta obuzibu ddala. Abantu bayinza okuwaayiriza. Abantu omala omuyamba bw'otyo nga bw'omuwadde ssente n'agamba nti oziraba. Olaba mpadde zino. Endala zitutte. Waliwo n'omulala twamala omujjanjabaawo waliwo omwami bamuyita Samusoni awo netumala omujjanjaba emulago ndoza yatutwalako akakadde nga kamu n'ekitundu netufuna dokita n'amulongoosa bulungi bwe yadda n'agamba kati mwanongoosesezza kati nzeeka ŋŋenda kulyayo ki
kati mwa galandie chingo msajja tubanja bubanja nga tunonya sente ze tuddamu okumuyamba nga tuziraba ninga tadde kuninga so lusibera mu obuzibu naye tolusa abantu bakusabira emikisa okay naye katoberanga kawo kubaka dolaba senyigomo kambwe yajja mu bisera biri twandikoze interview nga buli omwala abantu nonero okoni nga tujje ko masi toberanga kawo ngo yamba omuntu ngutufu nga buli omwa mutidde Kase n'obulwadde obw'enjawulo obeera omutima n'ogamba naye ha ngenda muteeka mu studio tulimu babiri naye obulwadde buno tebunzirire waliwo abantu benayambako nga balina TB naye nga nange nakitegeerera mu studio nga mmaze omussa kumpewo naŋŋamba nyina TB ate ebiseera ebyo masiki bwali tebunnaga nga tewalina masiki naye nga ntudde naye kati neŋŋamba kati bwenzijjako programu abantu banaagamba ki ne mmaliriza Navala nenunanuna ku michungwa awo nenefuna ninga ntide nange ngamba omuntu agenda kuleka wanunga asize ki nga nsize TB naye mune mukama yamanya bwakuyamba walobe nafuna nga wana bali na mabwa agawunya nga ngamba kolerako na wabwerwa nga sina bwembayisa mbantu walobe nfuna obe nafuna nga abakansela kachovola basizoni eno abalwadde nche abalesemu kubanga bava malwalire eyo embeera mbi naye tujagenda yo Oja kumalode yo banonya abali n'obuzibu bw'obulwadde. Yes sir. Kati boyamba esawe no baki. Buzibu bw'amaka kati nga bw'olaba oyo omukyala. Social issues. Yes. Kakati waliwo omukyala omulala gwe nabadde naye, waliwo n'omulala gwe nabadde naye era jo muntu sina kye. Kati nga bw'olaba oyo sina we mbeera bansulidde abaana kati ze mbeera ezo ze ndimu. Mwami ayitiridde okunkuba. Abakyala balina ebizibu gwe. Ezo zensonga kati zendimu famire yange neganye engobye zensonga kati zendimu koni ababera ku radio eyo bawulira nti ono bamuyambye n'emitwalo wejiti nesebo wali wajja ngaline ekizibu kinene nye bintu bino bizibu kiringa nafa abakola zino video osojite kama obude n'ojikola neta batalabu nesebo kati ntunuliramu mu kaseera ngoli azze akunyonyodda akabye na ye because bantu be bayamba nesebo bayita muggu Nata yambi kwa teri lunaku kwata munsawo no gamba gundi kadeka. Munanga abamu waliwo wano. Abantu benyamba nga nero naze nyina mu emitwalo jangeji ebiri. Nemaliriza nga nzimu wadde obetaano nga sina nazinzizayo waka. Ningamba kati bangenda kuddayo nti ewaka. Na yengo okusinzira ku nako. Nga sina na chengenda kuli ewaka. Nenga ate sente nzigabye oluso muntu akubulira no ulirango okwatiddwa ako nnyo. Nyoganze mukama jja kumpa twala chenyina. Galileo. Itegeza bebe bizibu byosinga okusanga mu mulimu guno. Abalala akubulira ekizibu kye nokaba nova wano ku mulimu nga ekizibu kye kikutte ku mutwe notuka ne waka buli kimune kikulema nosoko okaba nga okabirako no muntu gwe wasanze yakubulidde ensonga ze nga tomumanyi nako. Nokaba ati mpola mpola lwegumya nze manyo okwegumya enegamba koni nti wangi sirika. Kabodi oko nti koni sirika. Katani anansirisa sirika yamba oduka nga mumbere yako ni sirika wakasimu wakakuwa kuda final channel zane nga funa yansirisa zane no jango sirika kwa chito mfunila yansirisa tureso ya singo bimanya ya vera ku kamera mfunila yuba na yomuntu ansirisa nga nkabieko Lava, buri omuye yagalizo okusirisa kyo manyi nabali eyo abalaba baga manzi okusirisa nkusobola nga ndi muzibu okusirisa nkaba nnyo kodi nga tumaliriza eseo nga wawo oyinza okulaba industry yaffe nga bwetambudde story z'olugambo biki biki babikoonakoona ebyo byonna ne biggwawo mukoze mutya okubeera nga mukoze overtime ndoza tebakuloopangako na mukooti sigendangako mukooti Sanga nzira nti lwakuba erinnya lyange liyinza okuba sidde nengaagaabali naye ebintu bina nti olina okuteekamu kye bayita professionalism wasoma ki ng'osoma amawulire tibaŋŋamba nti nina okubeera impartial bwe mba nkoze story sina nti aha kati we najja ne nkukalakata nero ne nkuvuma ne nkugamba abantu abamu tuva Mu reporting a story nga bwebadde ninjiteka mu feeling for example nta niko kuvuma mwami bundi owe masaka oyitiridde yankwanako ne simukiriza bwe yali akwana yakwanira mu chama oba yakwanira mu bantu bonanga balaba so olusi tulina okuteeka mu ekyo kye nkugambye ekya professionalism wasoma ki ethics zo zigamba ki ez'amawulire naye olw'okuba nti kati gundi ekyuse
industry ekyuse omuntu anoonya kiki ekimuwa erinnya omuntu ajja kuva eri akuvuma ennero agamba olina musezi bakwatidde ku nyumba zaguni ng'anoonya linnya nyenge ekyamazimaakadakiika ekitegeeza supidi eyo ya likes ne comments yesinza otuvuma yesinza ate basi abaloopa nnyo Mama chanaku nanyini tutu wa matobuta Radio Simba abasinga ndoza mumanyi nange numbera wao mukava ogitegera bera wao mukava rakuba byange bireka nawe bale kuyamba bantu sajjono byange bireka byatakuta yo mukuba sajja bakabanga nkola program na janga afesa nakwate 10 obeta no obebiri nangamba zimuwe anyway we bale kuyamba kale nange era bali ku final channel ngai twabagamba twina chaite je tugendo kola December Happy Faces Give a Smile Project olyo mchala gwe nagamba kabata lina buliri mulete tumunonyesa obuliri ngenda kufuba okulabanga mutusa wano na yaso bolo kuyambi wabambi mmuyambe kuba alina abana atano kunaye abalabirira tujja kuba tuongera obatu saka mawira genja olo koni ne yanziza nyo kumpo budde nange ne nkwe yanza okuyamba kubanze waliwo mu butufu wadde nange nino mutimba na ate na wikani na muko na katuwe uungu zivava kumangu ne waliwo imirira mbatu ate nga chimanyi na yewoli ne mkutu nga nkwe unya ni ngamba chino koni anaita unge na kundayo kula bango iseo mkama ya mkola kene it is a viral channel being the no way out.